Kutandikira musaza Kyaddondo poliisi eyiriddwa ku kitebe ky'omukago ogw'ensi za Bulaaya okugumbulula abantu abali mu kwekalakasa nti nga bawakanya eky'okuyimiriza okuzimba omudumu gw'amafuta. Omusasi wa Sharif Lukenge yalina ebikira ku bino. Tuzze kwekyanga tukoye b'amagulu myeru okutulekeranga mu ntoli zaabwe. Tumaze okufuna amafuta agafa agatuyamba ate ne bakaze okugalemesa. Omudumu gwe bagamba omudumu tuli bamativu nagwo era we guyita teri abanja gavumenti yatusasula. Kwagala amafuta gaffe gatambule, amafuta gabbeeyi agaabwe, twafunye agafa aga layisi bagaleke batwesonyiwe, tebaddayo kutuyingirira. Eno Uganda ya full independence yerondera n'ensawo kyeyagala, era ffe tugamba teri muntu yenna musungu kukyano kutumanyirira mu nsi yaffe ngaffe Bannayuganda. Tusazeewo okujana okulaga abazungu, tituli banyiigo olw'omuduka n'amafuta okubeera nga gatambula, amafuta gaffe ga Bannayuganda, ensawo eno amafuta ga kanaana. Tubuddeyo okubeera nga twakozesaayo mativu batwekere amafuta gaffe abazungu bave mafuta gaffe tugenda kuwana tutuuka ejjembe tulina okuwanirira amafuta gaffe. Olaba ekirala ekisinga okuluma buli kimu ekyokulano kyetulina oba tebamuyingirire kasanda abaana baali bafuna ssente ku bintu ebyabwe ebyabannansi ebyaffe esaa zino oyiro bamuyingirira dda batulimba nti amafuta gasimu bagakyali mu purosesi naye nga ate gagenda dda so wano mafuta gaffeeyi tekikyakola buli kamu akasotokatugyeko. Amalobozi ago gawulya ge gamu ku malobozi ga Bannayuganda abakedde ku kitebe ekyamawanga ga Bulaaya wano mu Uganda mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala nga beekalakaasa bawakanya ekya Paalamenti ey'omukago gwa Bulaaya okuyisa ekiteeso ekiyimiriza amawanga ga Bulaaya okuvujjirira enteekateeka ey'okuzimba omukutu gw'amafuta oba omudumu gw'amafuta okuva wano mu ggwanga erya Uganda okugenda mu ggwanga erya Tanzania. Mu mbeera eyo Paalamenti y'amawanga ga Bulaaya egamba nti Uganda etyobodde ennyo ettembe ly'obuntu ng'etambuza omukutu ogwo ate mu mbeera y'emu basaanyizaawo n'obutonde bw'ensi. Wabula bano Bannayuganda bakedde okwekalakaasa bagamba nti amawanga g'abazungu gayitiridde okuyingirira enteekateeka zaabwe. Abeekalakaasi bano bazibye enguudo nga bagamba nti baagala gavumenti ya kuno naye ebeeko kyekolawo ku Paalamenti eyo ey'amawanga ga Bulaaya eyayimiriza enteekateeka y'amafuta ate nga bagamba nti amafuta ga bbeeyi nnyo mu Uganda balina essuubi nti singa Uganda enaatandika okusima amafuta gaayo ate ensonga za kuteera ku lwakinana munaana akatonyeze munaana y'obujjajja lwasa Mayinja nze munnabuddu Lukenge Sharif wano ku Huntington Road mu kibuga Kampala. Musaza Buddu omubaka wa gavumenti atuula mu disitulikiti y'e Kalungu Dr. Pade Kayondo alagidde abatuuze mu Kalungu abakyalemedde ssente ez'emyoga beeyanjule mu yafeesi ye bunnambiro basale amagezi ku ngeri y'okununulamu ssente zino. Pade Kayondo agambye nti alipoota ze yajje mu banka ziraga nti sako ez'emyoga e Kalungu ezisinga ezaatwala ssente zino babadde bakyagaanyi bannyini sako zino okuzizza. Agambye nti nga tannatandika kuyigga bantu bano basaana batuuke mu yafeesi ng'embeera tennatabuka n'alumiriza abagoba ba takisi nti be basinze okulyaza amaanya ssente z'emyoga. Aba takisi bakuwa ssente z'emyoga ne muzirya nzijja era mwetereze takisi opaleta zimanyi east west mbiraba etuma amaanya ag'enjawulo ne mufuna ssente ezo nzijja era mulimu abagezi mwali kusemangeewa kubanga empapula zonna zijye mu bank nina bank statements za buli mwoga mu Kalungu district era mmanyi buli mwoga ssente ziriko n'olwekyo nzijja mwetereze abantu batandika okuzaayo ssente ezo nga tutaba kubateeka kabangazi oba ssente zaali zaakuzaayo ne bannamwe bakoleki bafune tekaali kasiimu amanyi gavumenti mukinenyeza bwere ne mufuna ssente ezo nazo nagwe omuntu omunoozesa. Abatwala enteekateeka y'emyoga mu bendobendo ly'e Masaka bagamba nti Bannakalungu abasinga obungi bakoma okuzzaayo ssente ezo mu gw'omukaaga omwaka guno nga mu Kalungu East kitegeerekese nti saka emu yokka eyabaliko obulemu yeewezaako obukadde obutaano ku akawunti mu kiseera kino naye abasigadde abasinga ssente baazirya dda. Aba Microfinance Support Center saako Mutesa Asira Gonzaga omukwanaganya w'emyoga mu Greater Masaka bagamba nti mu Kalungu East Sacco eyabaliko obulemu yeyokkekkirizibwa okukozesa obukadde 20 gavumenti zeeyongedde sacco ez'emyoga.
Musaza Busiro obwera likirivu obwo bunyazi bw'ettaka eriyembuga y'eggombolola ey'Obwakabaka eya Musale Sisa bweyongedde nga basanze omusatuusi omulala ng'atema ebikata bya lumonde mu luggya lw'ennyumba y'eggombolola ng'agamba nti ye yagulawo. Omusasi waffe Kakooza George William katuwe ebikirawo. Newankubadde ng'abakulembeze ab'eggombolola y'Obwakabaka eya Musale Sisa Musaza Busiro baatandikawo kaweefube ow'okulongoosa ennyumba y'omwami wa Kabaka ow'eggombolola eno, bagamba okusoomoozebwa okukulu kuli ku bantu abeesenza ku ttaka ly'Obwakabaka, ne batandika okukolerako emirimu gyabwe nga ku bano batutegeezezzaako abantu babiri okuli kayungirizi w'ettaka ategeerekeseeko erya Lagu n'omupoliisi ategeerekeseeko erya Ddoola, gwe bagamba nti yakyusibwa ekifo n'obuvunaanyizibwa bye yaliko mu poliisi ya Uganda n'alemera ku kkomera eriri ku ggombolola eno nga kati yafuuse kalimanywera avaako abeesenza ku ttaka ly'eggombolola eno. CBS erambudde embuga y'eggombolola eno era esanze omulimu gw'okuddaabiriza ennyumba y'omwami wa Kabaka ow'eggombolola eno gugenda maaso, kyokka akulira enteekateeka akulira eby'enteekateeka mu ggombolola eno Ssebadduka Faizo ategeezezza tine wankubadde ng'omulimu guno gukolebwa okusomozebwa kungi kukyali kwabo abeesenza ku ttaka nga we batuukiddewo basanze waliwo n'atema ebikata mu luggya lw'embuga y'eggombolola. Erinnya lyange nze Ssebadduka Faizo ow'eby'enteekateeka mu ggombolola Musale Sisa. Mukadde kano nga bwe tutandise okuddaabiriza ekizimbe nga bwe mukiraba kati bwe kituuse, ekizimbe ekyo tukyalina okusoomoozebwa kunene, tukyalina okufuna ba investor abatwongeramu okusiga langi, okugula eminyolo gy'enzigi, amadirisa, naye nga tutandise omulimu nga bwe mugulaba gutambula era nga bula amanja gwe bagasibye tukyasiba ddala lubalaza n'olugenda kusibwa, seminti n'agenda kukyusibwa ali munda. Naye mu kaseera kano nga tukola emirimu gino egya Ssaabasajja Kabaka twongera okufuna okusoomoozebwa, kati waliwo ayazze mu luggya lw'eggombolola lwennyini n'atemamu ebikata bya lumonde, naye alaba eno omulimu gukolebwa naye n'atemamu bikata bya lumonde. Naye nga bwe mulaba nti tuli mu kuddaabiriza eggombolola eno, akabonero akalaga nti Obwakabaka bwe buli era buli ayeesenza ku ttaka lino na planning okulyesenzaako era akimanye nti ettaka lino bateekwa bannyiniryo okulyeddiza, buli alyesenzaako naawe alowooza okuliggyako manya ekigenda okuddako kulivaako, kuba tolowooza nti mu kuddaabiriza enju eno oba okuddaabiriza ebizimbe bino nti tubiddaabiriza tubirekaawo bisigale mu bbanga. Bwe tumala mu kabonero k'okuddaabiriza ebizimbe mwe muli akabonero k'okununula ettaka lye mwesenzaako. Ku CBS FM ey'obujjajja, nze George William Kakooza, Entebbe. Musaza Kyaggwe, abasuubuzi b'ebyennyanja ku mwalo ogw'e Katosi ku nnyanja Nalubaale beekubidde enduulu eri be kikwatako olw'obubbi obususse ku nnyanja era obuzibu babutadde ku byanfuna ebibi n'obukuumi obuserebye ku mwalo guno. Abeemulugunya mwe muli ne kampuni ya Bakana Enterprises, abasuubuzi b'ebyennyanja ku mwalo guno nga bano bagamba nti oluusi ebyennyanja babibabbako nga bakyali ku mazzi okugattako abakwasisa amateeka ku nnyanja okulwanyisa envuba enkyamu abatayiza ne babakamulamu ensimbi. Lawrence Busuulu, omutandisi wa kampuni eno, agambye nti enkana tebakyakola olw'obubbi obukudde ejjembe ku nnyanja. Obutimba bw'oba obutega otega otambula ne busigala bw'oba obutega, kati oli ava emabega nga abo abusika oba oluusi ababbi ab'emmundu okujja ne bazingiza mu kitundu ne amaato ngaoba galiwo nga 10 gonna ne bagajjako yingini ne bagenda nazo. Omu ku bakulembeze ku mwalo guno ogw'e Katosi Fred Gonja ne Samuel Mayinja, omuvubi omukuukuutivu ku mwalo guno, obuzibu bwonna babutadde ku bakwasisa amateeka ku nnyanja Nalubaale nti kubanga be bakulemberamu obubbi buno. Abakwasisa amateeka ku nnyanja bagufudde mugano eddala nti mu kaseera kano omuvubi akwata eryato ne ligenda ku nnyanja naye ng'ayitaddemu domola 3 ez'amafuta lita 6 osobola okunyiga mu kalicureeta n'akwata eziyitibwa ensonzi n'agenda ku nnyanja. Omuvubi oyo ayinza okuvuba ebyennyanja mu nnaku 2 ng'ali ku nnyanja eyo ng'alina kilo 2.5, naye mu kugenda takwatibwako naye bamulinda mu kudda olw'amagye ne gakola red block ne gasuula amaato nga 6 ne beegabanyamu ne babakwata ne babajjako ebyennyanja abamu ne babatwala mu makomera. Omuntu akubbye yingi ne 1,000,000 omusanvu
ayinza okuba milioni bili ze milioni kumi na nye nebamuwa milioni kumi gugwa bioko yingini kitegezo ugenze kwa avuwala tosobola kutunka na yengo musango guhise ku polisi kugambi dinti amateka gakoreshi omuntu oyo aduka asura sende ogamba mugoba ayinza mukwata Okuddayo mu ssaza Buddu government ng'eyita mu ministry y'ebyobulimi obulunzi n'obuvubi esaze eweddemu erongooseddaamu zonna mu disitulikiti y'Bukomansimbi zitekebwetekebwe bulungi okukendeeza ku bantu ababadde bazifiiramu nga basena amazzi omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior ali Bukomansimbi ababaka ba parliament babiri okulindi walana Christine owa Bukomansimbi North N'omubaka omukyala Veronica Nanyondo bebe kubira enduulu mu parliament olw'abantu musanvu ababadde bakafiira mu ddaamu omusenwa amazzi amyuka omuteesiteesi ow'enkalakkalira mu ministry y'ebyobulimi obulunzi n'obuvubi nga ye Ronald Segawa musajja gy'agenda yakulembeddemu abakulembeze b'e Bukomansimbi okubadde ababaka abo ndi walana Christine Veronica Nanyondo ne ssentebe wa district Fred Nyenje Kayira n'abalala ne balambula ddaamu ku ddaamu era bakizudde nti omuntu kyangu okugwamu n'afiiramu anti ddaamu ezo mpanvu teziriko nkomera ng'ate n'endala ezaali zaateekebwako obuuma abantu bwe basenera amazzi bwali bwayonooneka dda Segawa Ronald agambye nti baakukola lipoota olwo bagiweeyo eri ministry ministry esobole okudduukirira omulimu gw'okuddaabiriza ddaamu zino abantu baddemu babateereko obuuma bwe basobola okusenera amazzi ate n'ensolo nga zirina wezisobola okunywera abantu babere sechua nga damu ikoledwa nga standards bwezili supposed okubera katugenda gera tulabe nendala irabu tunaba tumaze tujja kola report ne technical team egenda kujja wakati bino tokubiraba bulabi wano amazi ago tomanya bwegakoma tomanya damu yali ekoma naona utunyimirire tutumaye wazi kuba naunga wali damu yali etukawo kandoza technical team bwenajja ejja kolera dala technical survey tufune dala ekyetaagisa tubeke tufune program edabiriza damu zino ekitundu kya Bukomansimbi North kitundu kikalu ddala abaayo bakozesa damu abatuuze batubuulidde nti kati waliwo kusuubi era basabye omulimo guno gwanguwe guleke kutambula kasoobo kyetusaba damu eno bandi badde batuyamba ne batuteerawo pipes ezitwala amazzi ebbali oba bunnayikondo nga babeera ng'amazzi nga basundira bbali okusinziira ku butemu obuli wano woseereramu awo damu wetandikira okukka ekka ffe twalabako nga bakisima wansi waliyo fuuti ndoza nga nkaaga okukka wansi kale omuntu nga yaguddeyo titutaasa era omugeri emu twerina obweraliwaliddwa waliwo ddaamu era etulyanye wali waliwo omusajja yagwamu kula CBS FM ey'obujjajja n'atasingwa Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi Ate musaza Butambala abatuuze mwenda ab'omugombola y'ebulo mu disitulikiti y'e Butambala abaggalirwa mu kkomera eka abasanda olw'okujeema okusasulira kasasiro bakubye amavi ku ttaka era kkooti ebaddiddemu n'ebata omusasi waffe Patrick Serugo kalukuviire ku ntono Kino kiddiridde abantu abo nga bonna batuuze mu kabuga ak'ebulo mu Butambala okutwalibwa mu kkooti ne babavunaana okusasasula ssente z'okuyoola kasasiro okumala ebbanga lya myezi mukaaga nga buli mwezi buli omu alina okusasula shilingi 25,000 abadde mu kkomera ly'e Kabasanda kuliko Teopista Nabukenya Faizo Kaliisa Naziwa Sara Suna Tebatta Godfrey Seruyange n'abalala bonna bategeezezza omulamuzi Kityo Patrick atula mu kkooti ku kyalo Bukoggola mu Town Council y'e Gombe nti basasudde ssente z'okuyoola kasasiro za myezi mukaaga egibadde gibabangibwa ate buli omu n'asasula emyezi emirala mukaaga egy'omu maaso ne beeyama obutaddamu kujeema kyokka ne bategeeza omulamuzi nti waliwo kansala omu ku lukiiko lw'eggombe la Ebulo nti bulijjo abadde abawubisa obutasasula ssente ezo era omulamuzi abatadde kyokka n'ayisa ekibaluwa kibakuntumye eri omutuuze omulala ow'Ebulo eyajeema okusasula ssente za kasasiro olukiiko lw'eggombe la Ebulo nga lukulemberwa ssentebe w'eggombolo eyo Saalongo Kasozi John lwayisa etteeka buli nnyini dduuka asasule shingisi 25,000 eri aba kampuni eyankuubi Jamiru Cleaning Services Limited nga za buli mwezi kyokka nnyini kampuni eyo Nkubi Jamiru agamba nti abatuuze abamu tebaagala kuzisasula ate nga ssente ez'okusolo ez'okuyoola kasasiro tezimumala kumukunganya wamu n'okumusomba Nkubi Jamiru mukwogerako ne CBS asabye bannyini bizimbe bategeeragane n'abapangisa baabwe abapangisa baweeyo kasente ak'okuyoola kasasiro nti olw'okuba kizudde nga buli lwamala okulongoosa ate abapangisa abasula emmanju w'ebizimbe nga bakwata kasasiro naddala mu biseera eby'ekiro nga bamuyiwa mu bifo ebiba birongooseddwa ku lwa CBS
Webale nyo Patrick Selugo. Okuda yomu saza budu abakozi kuchitebe cha district ya ekyotera ekisangi bweka sali esubi lionge doku bagwa munga linolirio kuingile chitebe cha wechija elaka akano baba subi za luna kululala. Omusasu wa sozi sechi mpiruazi alinebi singa o. Ebanga yuna abakozi kuchitebe cha district ya ekyotera ekisangi bweka sali. Baba de bali mkwete kateko kulaba ngabasenguka bayingire mu kizimbe chawe matibona eshabazimbidwa ngera kigambo ante kizimbe kino kiwe mmense akaombi kamwa bukadde lukaga chokanga neje buli kate kinaba kugwa bulungi ne wankuba denga waliwo ibadde byogerwa anti kitebesha disunyo kibanji bwa sente nge yakwata contract ya gama tebatekedwa kinganga tomaze musasula eranga ekitebesha district chali kisazo ntinge nakusomwezi 15 mwezi ogwomwenda bali batekedwa kuingira kizimbe kino. Encha leo tuzeyo okulambula ekitebe kino okulaba banga dalabade bayingide tusanzeyo ko makufurunga kutwaniriza sako nabavubuka abatono tunabadde bakola obulimo gama ngo bw'okwongera okwongera okulongosa embalaza sako n'okuteekayo busola panels waggulu bwetu kide center wa district yeshotera Patrick Shinsekulo okutunyonyola lwaki tebasobodde kukiyingira nga ennaku z'omwezi bwe zaali teekeddwa n'agamba nti babadde bikyagaanyi kyokka n'akasa nti ennaku z'omwezi 14 omwezi ogw'ekkumi lwe bagenda okuyingira ekizimbe kino kitubangibwa nga district yeshotera era ekizimbe ekyo ng'ennaku z'omwezi 14 ogw'ekkumi tugenda kukiyingira saawa zino bali mu kuinstallinga pano za solar kubanga tugenda kubanga tukozesa system empya gye batutaddeko mu government era tuyingira nga 14. Kula CBSFM radio y'obujjajja nze sose kimpirwazi wanekyotera. Musaza Kyaddondo bannamatugga mu ggombolola ye Gombe mu munisipaali y'e Nansana beekozeemu omulimu batandisewo ettabi lya Rotary Club e Matugga olw'okutumbula enkulaakulana mu kitundu. Rotary Club etandikiddwawo ekulemberwa Charles Nsubuga nga ye Pulezidenti, Geoffrey Mubiru ye muwandiisi, Rahuma Namuddu wa mawulire, Mary Dorothy Nakawumbe wanzirukanya ya mirimu, Steven Nyonyi Ntono yakulira ebyokuyingiza abantu mu kilabu, ate Umalusebunya yakulira pulojekiti. Munalotala Alfred Nsubuga Mukedi akuliddemu okugulawo Matugga Rotary Club agambye nti siraba kuliteeka nnyo okukuzzaawo obutonde bw'ensi wamu n'okulaakulanya abantu ababeera mu bitundu era asabye bannamatugga batambulire ku mulamwa ogutandisizzaawo ettabi lino. Mwe mwenyini mwekulaakulanya ate muyamba n'ekitundu kyammwe okulaakulana nga bwe mumanyi ebendo-bendo lino teribaddeemu Rotary Club yonna okuveekawo empe okutuukewo obulenzi ate bw'okwata ku lw'essemmotoka peeka eyo teri yadde kakati Rotary Club eno eyo Matugga egenda okutugasa ng'etukumaakuma ffenna abantu b'omu kitundu kino okubanga atujja okubanga tuteeseza wamu nga tukola ku by'enkulaakulana mu kitundu kino nga tukola ku by'okusitula embeera z'abantu mu kitundu kino ate naffe okwesitula mu mbeera ez'obuntu nga tukola ku by'obuyonjo n'obutonde bw'ensi nga tusimba emiti ekibuga kino kyonna n'ebitundu ebyetoolodde bannange bannamatu gamulawa amatava kati bwegatulumbye olw'okuba nti entobazi tuzirumbye emiti tugitemye kati enkuba neweba ntono etya amatava nga gajja kakati twagala ffe nga Rotary Club ye Matugga eno gye tutaddewo tusookere ku mulimu gw'okusimba emiti. Presidenti wa Rotary Club ye Matugga Charles Nsubuga agambye nti bali n'essuubi nti ekitundu kyabwe kyakwongera okukulaakulana n'akoola abatuuze bonna okubeegattako. Tugenda kubeerawo okulaba nga Rotary Club mu Matugga etuuka ku ntikko. Katikkiro kyatugamba bwe buki? Bwe budde, obumu n'obwerufu. Mbasuubiza nti akakiiko kano njagala kabeere keerufu nga bw'oyogera ekigambo kibeere ekyo. Kachotegeza. Muntandikwa nga bwe twakatandika tugenda kukyusa kifo. Subira abantu waneno wali accessible ku buli muntu. Tusobola okubanga ffenna tunaakunganira waneno. Musaza Kochi omubaka wa buyamba mu parliamenti Javira Semwanga asabye abakulembeze b'eggombolola y'erwa Maggwa batandika okukolera wamu n'abantu bonna ku lw'obulungi bw'ekitundu ekyo okusobola okukulaakulanya abantu okubajja mu bwavu. Wabula Semwanga Javira mwenyamivu olwa obukulembeze bw'eggombolola y'erwa Maggwa ng'aga nti abakulembeze ababulimu beesamba okuweereza abantu baabwe ekiyinza okuleetawo okukontana mu nkola y'emirimu ekifiiriza abantu be bakulembera. Semwanga Javira abadde ku mukolo gwa bulungi bwansi ku kyalo Kyera Gongo mu muluka gw'e Bugona mu ggombolola y'erwa Maggwa era n'asaba bassentebe bamwegatteko baweereza abantu. Ensoloza ndowooza obutale bwonna eya mwami Mbazira gye yakwasa mmanyi nti muwuliziganya buli kiseera nsaba omutegeeze sirina mbiibi yonna sirina kkima lyonna
aje tukolerewamu nze mukama byampisizzaamu saagala kwongerako birala binda bya nnaku kale nkusaba aje tukwataganire wamu wamu ne bassentebe bonna tutambuze gombolola yaffe ng'amagombolola amalala. Yomubaka omukyalo wa district era kai Juliet Subi Kinyamatama ajukiza abantu nti bakuma obuyonjo nga bali mama kubo n'okulongoosa enzizi okwewala endwadde eziva ku bukyafu. Okwekakasaga emaanyi atyo emaanyi akakulakulanya abantu bakube n'obbago bakobwa. Njagala mbabuulire era mbalambike bwenti waliwo ayogedde ku nsonga y'amazzi ebirala n'amakubo n'amasanyalaze ne buli kimu kyonna. Nti eggombolola obukulembeze obwa wansi bweva tebuwandiise ne buyisa ekiteeso ku ggombolola kye tuyita sub-county resolution ne kigenda ku district nga kansala yakituddeyo n'ateesa ne bannene bakola ne bakiyisa district resolutions bwe zimala okukolebwa zijja mu ministries bwe mutusindika mu ministries ku centa awo we tukwata ye mandeti waffe weeri awo we tutandikira. Tulabike ddala nti okuviira ddala wansi era y'ensonga lwaki twagala tusinka ne bassentebe bonna. Tulabike nga tutambula ffenna omulundi gumu buli muntu akole olubimbi lwe abantu baffe basobole okuganyibwamu. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.